mwana wa mutaka we nakasongola mpazi kilomita wagambye ziri womeka nachisinzira ezo ku mutawuni asese yeah. Zimune boda ya nakasongo ya niruwero kutufayo kuve Kampala ukugende wa mweka kogende nakasongo la waliwo buwanvu wa maili andi ogase bibili kakogende nakasongo kati tugende jozalwa jenzalwa ayo zuri munga musanvu wezitio msanvu wezitio na yungo ukende za buli orucha andi nakasongo la teri mutawuni okay. Omanyi Masaka watandikira kumpi wanongovudo wanga muluka yao babu mukulula o seche chumate Masaka tauni okay ikale tetufayo chona chichini okay lamusa kubantu abalayi wafabalu nchinange nja kuweba zanyo uloku wantino mubade nafe mubitundu ebyenja ulo na bazemwe ekibuzo chafe nja kuweba za abantu bazemwe ebibuzo batoloba okay na yera challenges bachayina nyinji bachayina nyinji ebibuzo bichakalubyemu na nja kugezaako nnyo okulaba omwezi weguna gwako nga bachalemye okubiddamu obulungi nja kubongera mbalage koko chechiganyi ate tudde mu kubasi nafuna anse ematiza nnyo yaleta ke ematiza yatako kibuzo kimuchoka Chesolo muwe samakisi. Na ye bila abichi agani. Na ye muwe bali redala. Fazi nja kutumira koko. O mwami wa muita amoni. Onono ya kutumide nyo. Mwami no. Pailoti mulamba. Wanyonyi. Wakwata kweli kopita. Habena ngafu gabajaji. Hamazima. Amoni. Asikubia na nchungwa. Yasomera South Africa. Yakada na wani Uganda. Ambi. Na yata akomyewo. Hata agenda Australia, Tasmania. Yagendo zifugira. Abana wano helikopita agenda zivugire ayi yajikunku yagamyeti gwenga bwovuga akagali nenyo nyite inachanja olwa kuanti zirure ya tesira bikana inga zivugika waje mutumide kofo mvuzi we abera wa amoni uwo no mukampala wano yeah. Yate mengo jali aina yabanene eyo beba mukubalangira okay eba amanyi mukuru amani amoni amoni mukuru amoni sebo John Tware mvuge ko mu helikopita helikopita najikoma kumvuga mu wano mulusaba sajja kabaka Tabiyo nabili yao. Hei, mulubili ya baji fuga muko. Nibane toroza Kampala. Hukakasa. Nenja galo mfuge. Unzije kuno ntuale South Africa. Hei, golo za tu. Oina kuma kufuna sewa pame. Toroza kufuga mfuzi nga motula kagari. Chitugendeko waliku mbaga. Hei, tulia kusenche South Africa. Nenda, nenda. Tuizo kumare tulia ye chemisa. Ajalo galo netubda. Otami, otami. Kale yamo ni motumide. Netumina kone ya ambasada wa abasoga. Oli ye kugambi. Esala zaatu sabida nyinji. Wabasoga. Programu emukole radda nja kumwebaza n'emirimu. Ebiduka byafa bikanise. Nego namuwadde yagukoze bulungi. Mwebaliza ddala. Kale naffe tujja muletera emirala. Chiza ddala ddala. Anze mwenaba tulaba mwenaba gasewamu. Banachegera town council. Naye nja kutumira we muntu omulero. Gavana wange. Mwina neba governor. Okay, mwetegede. Kati ya Ruanga Bwani. Dokita no Mulamba. Mulamba. Siba, nabafa musiko nebi kola. Balaba. Hala hiko mluluza. Nabafa wa dokita. Mindu biata buka. Biata buka. Na yoyo dokita yenye. Dokita yenye. Kale tuwebaza webaza. Okay. Tuliwa. Tuti aliku alieni. Abantu wanji wangambi watu tisiza. Abamu mbuno nebati ya nukweba kamu. Nibati ya mungjule basule weru. Muna wabati itizibachi kaji. Ibibia liku kone kumirembe jenta. Omula anangati haa oyo kati atu nyonyola misambwa. Eyo si aje ni misambwa. Gwabazi kasebo kumazi negume mentu kane gusanu kuyangu. Na yate misambwa tejidiri nganyate na bintu bili scientifici. Kubono nabala zenge chuvera. Chari cha salufa. Misambwa tejima nyinyo salufa. Misambwa tejima nyinyo science. Tejima nyinyo science. Nolecho wa joka kasa. Na ya, siganyi wa wakanyi nja kujamba kiri sisa. Mpoda, mpoda. Nabalaga kwa Amerika, nebasigalanga ba wakana muko. Mbalaza Swedeni, bacha wakani ya dala. Na ya nienda kude Irani, wanushe chigendo oku. Okumala wobuli kira mucho kumale gobe mukibia mukibia empakazo nazikendere deronga ambagamba bujulizi bwaba bwa musilamu tatekanga muwalaji tatekanga mukitamiza chonna singati yalinda kubya kalali omutakula muta... omutwe tachitekanga muyadde nagenda najja nakuwo bujulizi bajja kukiriza anti alien jeri ate ya amanyi we tuli wano bacha wakana nnyo na yewe twakomye na adenta nsukula gako alien yeno mu mbozi je banyu ya no musajjo no mu Sweden esebo nge mulagiride ne je bava wala wala
Ntiera ya mugamba bavide mu constellation ekifo chiri mu constellation ya ego wanoenda bademu na komyanga abanyo nyola ego yani yani enti constellation bajane badire munyenye nene zirabika ne basigata eno neri neri zikola shape chi ya chikola ne bajita leaf constellation engeri jeza kulamu jezali ladigana aha ntuwo kuba line wano nodana na wano zikola mu chikola aha kakati eno yo ego owe maiki danga Aquarius constellation efana na chikamunye wokuwa munyenye southwest waguru wabera yonga akatwe kati munyenye zone zikola chebayita chikamunye kamunye no muruguri iki ye Aquarius we bachiyita erendo constellation ya tumi bwe nagamba ko potolomayi ono yali astronomer mathematician mu chikundo za kuva mu chasecho ekisoka atano nga ku 10 AD we yatumire ebintu bino abasajja nga bavumbula yatwala obudde n'atunuulira obwengula najja akuba mu constellation zana munana obwengula no abantu bafa abasinga wano bayina ekyejo wobagamba okutunuulira munyenye basitunuulira ko saawa 3 ne bakoma yiba zimanyiro zimanya omuntu alabe munyenye nalaba mwesinga okwake nnyo Ato yabera alabye chenja wu. Nekati ate buli obu nyinkuli, obutolo bojja obutolo bozi. Olwa kwantu bali mu kibuga naye wadda mu byalo naka nyinkuli ojiraba anga nene. Ewatali matala. Olinga tugobe Kampala tusenguke. Ata tugende bukoma se. Kyovola nti n'abasajja abazimba telescope senene. Atakama desert. Kilo, ngate wali natali nayo sobola kulengera mu kilometers ngabi. Kubanga liyezo kubuza buze jemu. Amatala gabuza buza buli kimu obwengula. Era abasajja abasonde me bagamba tujje tuteekewo olunaku munsi yonna olwa astronomy code. Nga bwe zituuka saawa nti obudde buzibye abantu ensi yonna ejjeko amataala okumala saawa 2. Osobola n'okulaba Andromeda Galaxy. Mubanga. Amazing. Ye tulina anide ngovude ku miru. Emoto kazo nazi parking buli echaka chiveko. Buli tala buli omadde ko wabweru. Buli omadde wabweru. Oja kulaba ne galaxies eziri ewala. Oja kuziraba. Ensiyo nange mazo kusikira. Ngeja kama tala. Amatala ge gasinga okutawanya nnyo ba astronomers. So kakati constellation yeno. Nabaga matino eri mubaba bajibula mochi mukamunye. Na yenga egata emunyenye bazita main sequence stars za gitaipu eyo chechika echa munyenye ziwezi singo bunene zigagadde main sequence stars ti munyenye yebere echa yo cha helium ne hydrogen nekolo okwaka omanyi wali ya munyenye zikadiwa ngate zichavamu kwa koko ngazikadiye woro zikadiwa ne zikola zitya anti oziba zolekera okufa bachita going span of zigenda okwabika we fane ekoletyo neva mu ba neutron star oba neva mu black hole wezibera super giant ne kinoboka ne chikwa kutaka ba ekisigalira yeyo mu bufu bwacho ebange nyo ngawola bakunsuwe tuliko bulunji ne munyenyebera weri ngeterede ngabwe tuli kunsi Audio. Kakati wetu kwa kufa, kola pusinga nti emunyenye chijibeza wonga namu kubalansi nga manyiga gravite. Nti gravite, esika ebitundu bya ebye munyenye nebida kukowa yayo. Nga anko bobo empewo wene kugire nyono sike sati ereme kuva ako. Kati ya manyiga gravite, gega yamba ebitundu bya munyenye, obo mukogo haido yine helium. Okusigala nga guli wamu ku munyenye gravity mpulira kakati ate nebeyo na amanya agava munda mwayo lwokwocho kunene ate nga gasindika ebitundu bino ebya munyenye kati ino ku balancing bibiri gravity nga sike bitundu byayo ate na amanya agava muko wanga gabinyige munyenye nesigala wonga yekutte kakati buli lwere mwake ekimo ku balancing otyo egenda kola pusinga ko waya yetu kanegwa emunyenye nene etuka ko weli ezitowa Negwa. Netubwire no wansi. Aha, tetuka wansi. Ntisigale yo. Tikowa ebadde wano wakati. Negwa okuka wansi eno. Kati mukuka. Ebitundu bino bino bya waggulu ebitaka omukka byonna byesika nekowa nebigwayo wansi. Nga wano ddira oba omupiira nga wakati gulimu ekintu ekisitowa. Nomala n'okisuula. Ekibadde wakati ne kikkapaka eno ku ntobo y'omupiira. Kaakati wano weegwa esika n'ebitundu ebirala n'omukka gwonna ne gwekkatawo wansi ne gwenyiga nnyo bwe gwenyiga olwo amaanyi ga gravity ne gaba mangi ne gukola black hole n'etandika okusika omukka gwonna ogubadde ogw'emunyenye gukkayo n'ebirala byonna so kati munyenye nja kuddamu nnyonyo abatu black hole olwefudde kati ate endala zaabika
supernova ebitundu byonna byayo nebyabika yabika otecha asobola gravity techa asobola kubisika mbolira nebyabika yabika nawamanyo okwokyo okunji nebisasane banga lyonna kati rooms zimo zikola mu kyebaita stellar nebula yeriwe ya nebula kibera kirenga naye kyataka ne helium ne hydrogen era omwo kyekizaale munyenye munyenye ja kujja nsomesa abantu ku munyenye wa kati engeri jyezizaalibwamu ya nejyezifa ebintu biwavu ya nejyezifa ereja kujja nsomesa wana abantu kuba bayina okubitegeera kakati munyenye zino nene eziri mu constellation yeno esingira da bajita Altair kabaka eyo nene bajita super giant esinga enjuba yaffe emirundi mwe emirundi 18 obunene obunene ereno luminosity kwe kwaka enjuba yaffe yaka na yeli yakubisamu okwaka kwenjuba emirundi 11 mukwako okwaka kati obera kunsuwa notula mu amaso ne gafa kati yeline wobera ngoli Jupiter jeyita tojitunulamu okwaka tosobola yeruminos yemu kumunyenye kubanga kasozi labayo bawo yezo gamba obugami nti njuba yaffe bajisinga emirundi 12 obunene obamwenda obunene nende batamanya kibasinga obunene kyenkana ki kati ndoza kamba kubire mwaka tonde nyoko njuba yaffe nti kakati ensi yaffe n'abantu bakiraba Uganda yaku tujitenda nene ovuge nyonyo kutuka mu America n'otambula esawa 2 munya siyo na ensi yaffe njakalobala ensi yaffe bweri enene na ensi yaffe eno singa tukwata planet Jupiter ne tujiteeka wali ngeringa ensawo tusula mu micungwa mu nsawo noma ente ensawo jule micungwa emeka nti 10 mwa 5 singa oteeka wali Jupiter notandika kusula mu ensi za fezino earth ensi yaffe eno kwetutu Jupiter jitadde wali kyekisawo osula mu ensi ya feno osula mu ensi 10 mu 5 Jupiter okujula wanji ye planet Jupiter obunene bwayo ye njuba Jupiter yo planet just esingo obunene eyo jonyo mye singo obunene esingo obunene osula mu ensi 10 mu 5 nelyoke jula kakati Jupiter ye nene jenkulaze singote kawali enjuba nga kulune enjuba kye kisawo nga tusula mu Jupiter osula mu Jupiter bilioni 2 n'ekitundu okujjuza enjuba wanji enjuba eyo jemulabe eyo enjuba osula mu obwesedde bumeka bilioni 2 n'ekitundu ngozisula mu njuba Jupiter chokanga ate Jupiter furude ensi yaffe nti akasika fosula mu 10 mu 5 okujjuza Jupiter okujuza Jupiter 10 mu 5 kati ato tande wali akisawo chiri mu ensi zaffe 10 mu 5 kakati oyagala tusule mu njuba osula mu 2.5 bilioni obuumbi bubiri n'ekitundu okujjuza enjuba kakati ato okujjuza UI scooti emunyenye singa obunene erijo yogeddeko anede eri Altair ntono nnyo tegenda ate kuziri enene tituka kweri eri kabaka nnyo UI scooti eri kabaka wokigeragana n'enjuba eri eberanga wolaba eripiira ng'enjuba eringa akaweke ka sukaali kwanji UI scooti kakati wogamba enjuba okubageezaga ne UI scooti esinga obunene wogiteeka ali UI scooti nga kyekisawo ogenda okusula mu enjuba osula mu wanjuba bilioni 5 ezo ze munyenye nti ezo bazita hyper giant naye ate jeziri eyo tulabanga enjuba ye kabaka wano gyetulengera ate enjuba olw'okuba tuli kumpi tuli kumpi tuchirabanga kinene yes tuchirabanga kinene lokube tuli kumpi wano enjuba tuli mu milioni miles 15 awo okujitukako songa ziri mu light years trillion 9.5 trillion okuzitukako kale wokalengera nga katono mukawe kitibwa okukalengera nimwe katono gayo tuwe liso mama tutunula obukadde no bukadde bwa milioni miaka ne miaka tulengera awo nera tetwetenda nnyo ate engabi nekubanga nga tewaliwo light jino engabi esobola okutula nerengera Andromeda galaxy eriso lya yatete limanyiri ya femirundi batuteke engamu age engabi engabi ngeri munsike eyo mu national park erengera Milky Way nerengera Saturn planet Saturn ne ringi yayo manyi Saturn eriko ringi ejirengera dalanga wono lengera ekifaya waxinga kiri e Kampala wanje engabi ekirengera
Eriso lyengabi. But not science mutusalira amagezi. Omuntu waba afudde munyenye ezeriso. Lwaki temuteeka mwa eriyengabi? Nesulengera endigerira bwogumbe. Kati awo mbanyonyoddeko ku munyenye. Kaakati omusajja ono wannyonnyola constellation gy'avaamu emmunye n'abagambye nti osobola okwalaga naye kyannaku abantu baffe tebatera nnyo okufaayo nnyo ku byabwe kuba singa bubadde budde bwa kironge munyenye ezo zirabika nga buzibye n'alibalaze naye zirabika ku makya nagenza okuzeetegereza ku makya lwe zirabika mu east kati ekiro kino tosobola ziraba saawa mu 3:09 ogw'ekiro toziraba wabula kumachori bwakera enjuba ngeva ekitanga kana tyo tandika mu istio ziraba emunyenye zino musajja je yagamba je yava munyenye ziri satu zetula bakunsi wano muri mu zese zitangali je nyonga ziri ya ukumbi kumbi awozo testanga zira nyo wali zitangali je nye za amanyi naye na sino ziza kanti zubera nyinji ko nezo zikolanga katraya ngo bweka akantu bweka tya katraya ngo nti wano waliwo alteya nabeerawo Vega ne Dinebu za munyenye satu ezo mu constellation eyo kweba zezavako kujituma ego constellation emunyenye ezo satu zezi kakati oli musajja kiwengene kwa kakati je yagamba nti yava ku mu kifo ewale nyo ekiri mu constellation ya ego kakati fabe byo wengwe tuko kuma ego constellation eri mu munyenye ki ne tubana nti Altea Vega ne Dinebu netuzinonya kuguru ziriwa choka ensizi yeyo zaage jokamala emunyenye ziriko zoka eno constellation eri mu munyenye suke ada kumpi ne mitwalo wanje constellation yeyo abasenze bayinawo kaha mutumu bendo bende eyo munyenye ziri awo zonna na yezi no zen kugambye ko zezira bikana amaaso gafenda azimu tefsobola ziraba esatu naye kakati awo yewe yava ekitegeza ku munyenye zimu awo awo wali obutuuze we wali obibanja byabwe so abasobola okwetegeza nnyo ku machasa wawo 11 kitundu we mtu nwa mu east enjuba nga weyita ku equator kuba constellation yeye eri mu kye bayita celestial equator enjuba weyita awo wosobola okugirengerera sibera munyenye nyazikola triangle munyenye satu zikola katrayo ukute kweta bakebi nochula ah iso tuzilaba na amaso eh tuzilabira da au te yanjiraba ina kweze bade tuli ku mutwe wano ati kati ngo ndio webe byebintu byo eh yo kati okudira omulimi wofa wewe chazanga nje wange furumo la bya munyenye eh aha soka kati yawo umusa jono je yafa yafa wala kuba emunyenye tuli okumpi ko kweze ziri mu constellation ye aluteya eri mu lighti years 17 okuva ku nsi wano menya ekintu ekyo lighti years nabagamba nti lye bange kitanga eri kitambula mu mwaka w'omuli setochi nti batta mu mwaka guna agenda okudda okutuuka nga lumulwe wajumulisa kinaba kiduse buwanvu ki mu second se kitanga kiduka emitwala 3 ja kilometers kati musa mudachi katujja kudirasa emitwala 3 tayimuzi nkaga tukubisemo tulabe mudachi kachiduka cheba light minute eyo light minute kati light hour ziliza tufunya mu minute tuzikubise mu sawa mudachi kankaga ezili mu sawa tufune light hour obwe buwanfu light hour kakati light ya die banga chagaye mwaka aha ne tufuna trillion 9.5 trillion ye light ya mpoli decebo kakati awo wengendo okudda nkula gobu wafu ketula vila iti ya okutuka kumunyenye chinza tutu wa ila banga tukezeko kunonya abantu abo jebava umulabi wa formulu nji katuko meo mnafi.